Mubutalo obwenja wolo, nekuma kubo joi itawa ndibangu utelo kusinka na basubuza batunda watermeloni, ezifana kubweziti. Chino uche chike chitibwa zebra, Muhammad Kaba, yenyini nimi lomwe tuwa sanze chika cha meloni zino, unamazemi ya kejidi ya yomukumi ingalima watermeloni. Alikobi inji bia tubulide kumeu nezitibwa zebra. Zebulon, wesingo kulime nyo, awoma nyo, era alisofti nyo. Mwotameo nizo na, luwache chikache zebra achi ya rundao. Kati zebulon, echirunji chayo, abala nyo, ata ageja nyo. Wabula zebra, na ye alimwebika. Ono wanteke zanti zebra zifuna, kwe kumbu zengiri jenye izo kufuna musi nga mansimbe ikemu. Nado ni ikemu, oinzo kujamwe motoka ya Kenya. Ya milio ni mubisere virala, nga meno ni munji, baji gule bukade busatu. Meno ni wababuze, baji gule bukade musamvu. Butano. Nga zentademu mitualo kumi na tano, kugula nsigo, nenteka mu ezaba limi, mitualo etano, ezabiri, nenteka mu dagala, katu wana nembera nga mpiti de mitualo nga nsamvu bachinana. Wabule kabala zogwe nyamivu. Uraba subu ziba gula kuwa insigu wa bazi chupula. Nga chino chumu walirize insigu wa zio kuzigule bweru wa Uganda. Na hii Uganda wano nalimako akakebe kamu kafukiro. Wafukiro wano Uganda watu guze mitwala satu. Na hii nageza ako kulimba bumero liobo. Nubera butono nyo. Na hii ngamba ateno insigo chi. Kati insigo ya Kenya. Eye insigo, ewe era insigo mero ninageja natuka kukiro. Aviri, kumina mnana, kumina tano. Okulima watermelon za zebra, kulimu emirimu mingi omuli okufuyira ebijimusa n'eddagala era ng'ono twamusanze afuyira. Kati we tuuka mu kiseera eky'okuteekako, aka kalumba ke katuyiga nnyo. Era buli lunaku ndina okubeera mu nnimiro nga nfuuyira. Buli lunaku. Ebbomba gye yakozesa mu kufuyira ya yingini, ng'eno emwanguyiza emirimu era nga yevuma ebbomba entono y'esooka okukozesa. Kakosanya abalimi ebifuba. Wano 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 mbirizize kuba bweziti kale kyagala Uganda oba government etuyikize kwa mabumba ga yingini ekaba gamatu wono obulwadde bwe batategeera obwabalumba nga buno bakosa nga yagala government ebekengeri gye yamba abalimi amakolo galaba gakala ne gasiririrawo kale kyekye kirwadde kigenda okutusumbuwa abalimi betwakyaliddeko. Etaa kwebalimira alia njawulo, edanga batutegeezezza nti watermelon zikula bulungi ku ttaka kumpi lyonna, kasita oba nga tewali mazzi gakulukutira wansi okugeza mu ntobazi. Wakati w'ennaku 7/5 n'8/5, watermelon za zebra obwonoga. Ye Kaba, etaka kwalimira lya kisenyi. Kati meron eno ey'omusenyu, etukula nnyo ne bw'oba nga otutte mu katale, enyirira nnyo gw'obeera nambeemu mu kutunda meron. N'okugeja ligeja nnyo meron. Abalimi abasinga wotameloni bazitundira ku Misiri. Kati meloni zino nze ntunda nnimiro yonna bwendi n'enjimula. Naye ngamba musajja nze mpezange kaasi nkulekera meloni wo obukuumi bwange mpaka bona jamu meloni zo. Wotameloni yeetaaga enkuba kyokka nga bweyitirira eziviirako okuvunda. Kumpi mu bitundu bya Uganda byonna okuli Busoga, Buganda, Ankole ne Mambuka. Yonna eriyo ebitundu meloni gye zirimibwa. Nga kino kiraga nti eriggwa alina ettaka naawe osobola okulima meloni. Meloni za zebra, mukuzisimba buli kinnya kibeera futi 3x3 okuva ku kinnya ekirala. Abalimi ba watermelon betwa sisinkanye, tebazisokeza mu nursery bed, ng'ensigo basimba butereevu mu nnimiro ennene. Wabula nga basinga basimba ensigo 2 mu buli kinnya, nga kino kiyamba okusigazaawo ensigo emu singa endala eba efudde. Ensigo zombi bwe zikula, emu ogiggyamu n'olekamu omuti gumu. Yadde ekika kya zebra kigejja nnyo, era nga n'abalimi abazirima bazitenda. Waliwo abalimi abakyalemeddeko okulima meloni enzirugavu. Era nga balimi bano betugenda okutunuulira mu mbozi yaffe yali Balunda Gaggawala enaddako. Patrick Mukasa, Lima, Lunda, Gaggawala.